Kati Trendy TV East Africa temala gava kunsonga paka ngemaze kujigenda deep paka wejimaliriza kumulundi gunera nkomyeo na mauli agakwatagana ku sex tape ya yomuyimbi John Black oba Ayabas omuyimbi ono John Black avudeo na ayogera kukatambi kano oba ka sex tape ke akafulumye nenga sina bakutusa ko mauli egano mbujuvu ngero kujukiza ntewera biro subscribinga tewera biro kona mu notification bell tewera biro commenting au ne obo ino mwagara ogoyagala okusurprisinga ne birthday wishes we commenting abo commenting zao oteke kona ekifanani che tujja mu surprisinga ku social media platforms za fezo nazo na era ajja kusanyuka nyonyonyonyo omuyimbi John Black avude lunako ralero na yogira kukatambike oba ka six step akafulumiziddwa Gabaga manti yabadde akwasaganya ensonga ya kabozi jukira abantu abamu babadde disappointed ku ka video kana iranga bagambye nti omukuru ono a styles ze za mama cha nyo naye ngawe muzemula banti obutambi buno bufuluma bungi naye ebisele ebisinga teri avayo nakiriza nti kitufu yabadde yeye obutambi buno bubadde bungi mu banga tini kuluno kuba twasoka kulaba bwa abaana ba somero bwe bwasoka okutambula ku social media platforms oluvannyuma ne tuddamu ne tulaba aka BBS TV presenter Diana Nabatanzi akayogeza abantu obwama ne oluvannyuma kyazuulibwa nti teyali ye wabula yali mukyala mu Nigeria era ng'omulimu gwe kuzannya buzannyo buno bwa sex video sex tape ya Diana Nabatanzi eno ino omuntu gwe yabadde zaalidde ebizibu era ng'omuntu oyo omugagga rasa yavumiddwa nnyo ku social media platforms anti nga abawagizi ba Diana Nabatanzi balowooza nti ye yakateekayo kubanga emabegaka wabadde awanda ebigambo bingi nnyo ng'omumuja okuvuma saako n'okuwalula ebigambo ebitasaana mu bantu ng'okugamba nti Diana Nabatanzi tazaala ngebyo nabyogira mu bantu kiraka kye kyaviiriddeko abawagizi ba Nabatanzi okulowooza nti yataddeyo akantu kano era kamuleetedde ebizibu bamuvumye paka wavuddeyo nayogera ku nsonga ezo era eggulire eryo tulikuwadde bwegenda okeberewo ku Trendy TV East Africa ojja kuba olifuna mbujjuvu kakati nno ebyo byonna ng'obitaddawo John Black yabadde trendinga ku nsonga y'emu eya sex tape naye avuddeyo n'abyegaana era agenze maaso ku social media platforms ze nagamba nti njagala kulaga abo bonna abampalana n'abatanjagala okwagala akayimba kange akapya ensonga zinazifulumizaamu akayimba akapya so wekumire ku Trendy TV tukyagoberera ensonga zino naye commenting awo butuufu gwe ngawe wabadde olaba ka video ako omukulu yabadde John Black oba yabadde muntu mulala commenting endowooza yo naye ffe timu yaffe yakoze okunoonyereza bulungi nnyo ne kumaliriza ng'eraga nti omukulu ono yabadde John Black naye gwe osobola okutuwa endowooza yo naawe gwe oba olaba yabadde ani kale kusaba nti wekumire ku Trendy TV East Africa tewerabire subscribinga tewerabire okona mu notification bell osobola okuba nga obeera updated Trendy TV. Yeah.